badda trendinga nnyo. Naye omanyi Uganda eno abantu bategeera nti YouTube erimu ssente, abantu batandika okuzimba emitima. Kale abantu batandika otunuza mu YouTube emmundu. Kubanga yo alowooza lw'omutunuzaamu kamera ogenda kukola ssente. Naye kama mulungi nnyo nabo abamu batandika ozzeekolera n'amanya nti temala gatandika sindikika. Era chance nyingi nnyo nti abamu balaba channels zaffe nga balaba ffe. N'okyusaako kwafirako obadde ozifuna views wange n'ogendwa ne zitalabika. Kakati nagela wange twagenda olabanga ekigambo ekitandisa okujja nyingi muli kukozesa mwana muli kukozesa mwana naye nga byafunye awo tewali abibala. Akyusizza obulamu avudde mu kyalo ne ssente azifunye kubanga teffe tetugenda mu management ya ssente ya mwana gy'akoze eki zaafunye bonna nga bembaleeta bamuzeeyi magala bonna baani ssente ze yafuna tewali YouTube yagenda zimuyamba zimanejinga kati bwatuka time naggwa kubanga tabadde serebu ate si musango gwaffe ffe time yaffe tuba tukutunuzaamu kamera otandikira ofunye tayiro ofunye sente kati bw'ozikozesanga golozo ofuse status tekigenda kugwa ate sitekifuka buzibu bwaffe naye ekyenja luno mwana nga muki muto so kakati nitwakaka essomero lye twala obinze okusobola okubanga bamuwa basale era twabaddeyo ku weekend ku lwomukaaga director n'amuwa interview ne tukkiriziganya nti atandikire mu P6 tandikire mu P6 ayo okubaza essomero lya brain parents lisangibwawo bukalango mwebale nnyo mwebalire ddala and I believe ajja kusoma. That's beautiful. Yeah, Jackson. Ata andikirao. So tuwe mboze. Bamuzala di. Eto ba. Bamuzala di. 25. Nisibo. March. Nisibo. Omwaka. Obi. Tukazana. Lwachi. Nsonga chijo inzo kuwa abantu. Abagenda okula. Ekukyusisiza essomero oba w'obadde obeera nsonga ki? Nsonga enkyusisiza essomero nti amasomero g'omukyalo gundi standard ebulamu standard ntono ate ag'omukibuga ekitali kugw'okukibuga ag'okukibuga osobola okujja omwana mu P4 eri mu kyalo ate nadde eno nehamutega mpisi olw'ensonga nti gundi ensonga ya standard ntono n'emiganyiro mingi kumasomero g'omukibuga weebale nnyo kakati twagala okwebaza Mukama kuba era gwe yasooka nti kati oli kitundu ku brain parent school eno fomu ebeeraga nti oyingiziddwa mu ssomero muno dairekita nsooka kumwebaza environment nungi eri kirini kiba kizibu nnyo eri ewaffe okutambula mwana gwe watamire wamuwakite wesonyiwa wamwe nkugambye eri ewaffe essomero liririmu balita Saint Cecilia Buyamba lyeryamaanyi lyeriringa eryamaanyi neno wandifuseeko mubaka we Buyamba ofuuke gundi waayo osome nnyo ofuuke myaka nga 15 okuva kati simingi yennyo simingi ekisooka njagala okwebaza akubona omwana ozo yatuuse Kampala n'amutabula ezimu ku feedback za director aina handwriting ennungi. So njagala okwebaza essomero lye Buyamba gy'abadde asomera omanyi wali abantu paka nakati nga bakyatawanya bawandiika bubi abawandiika obulungi tuli batono Tereza amunawe bambi so amachagano ku mandi so mwebale nnyo omwana abadde awandiika bulungi ekyokubiri okusoma ng'ali fair actually reading yasinze omukubamu because if you can't read notegeeza kuddamu naye kuzimu ku mpagi z'okusoma we ziba ssatu emu namba endala ziri kwataano so ndoze ba lesson ya gavumenti kwongeramu
Yeah. Mu masomo na dala agaliye kubanga sindi mwana agenda kufuka ngono. Also being a child nga sobola recognizing anti ensonga maybe eri bweti ne bweti. Achiba te chinyuma naye nga mwana mtaso ochi recognizing and it's single obukulu is one of the things like bazadde bafeche bakola omuntu akwa doc soma akwa education. Toyina choyinza musasula. Nibe de chinda inganga tusininga tusinera bila. Echenja njogera ko ne tata wo mwana. Tata wo mwana mwami wa Kabaka oba wa Gombolola. Oba wa Muluka. Coach. Yana ngamba buli December bajja wano ne bale ne baleeta oluwalo bakati babazza mu November. Beautiful. So mwebale nnyo banne mwana mufunira kusoma. Mukama mulungi n'abantu wadde tweyanzeke. Kale awo nga tuvuddewo tweyongereyo oba budde buweddeyo.